Sacco ya Owino Space Zone yasangibwa mu katale ka senti balikuddembe nga yatandikibwa omwaka gwa 2022 ne ba members 10 nga bano basooka kufuna misomo okuva mu kitongole kya microfinance support center era bayiga okweterekera ensimbi bawandiisa ba member bangi ne batandika n'okugula emigabo mu mwaka gwa 2022 mugumo baaweza obukadde 2.5 era gavumenti ne bawe entandikwa ya bukadde 3 nga bumaali buyinza ssaabawandiisi wa Sacco eno bw'annyonnyola wetufumingawo association yeye y'abantu 10 netugenda nga twebuulirira ku kiki kye tulina okukola okulaba nti tweteekateeka okwegatta ku pologulaamu ya gavumenti ey'okulaba nti tukulaakulanira wamu nayo Boyinza nnyonnyola nti mu kaseera bwe bafunira obukadde 3 eggwanga lyali litandise okugoyebwa ekirwadde kya COVID-19 ekyaleetawo akasattiro mu basuubuzi mu katale k'Owino nga bangi abaali beewoza ensimbi zino baakaluubirizibwa okuzizza olw'okuba nti baali tebakola mu kaseera ako. Tugamba nti ate tujja kutendewalirwa kubanga eno ebadde global problem kizibu kyaffe ffenna etwongera kunnyikiza mulamwa era ffe Owino Market Space Zone Sacco. Yadde twasanga obizibu ebyo byonna tetuggalanga ko office tusasigala tutambuza emirimu wadde nga bafuna okusoomoozebwa kwa COVID-19 abamu ku bafuna ensimbi zino bagamba z'abayamba okuzza bizinensi zaabwe engulu bagamba oluvannyuma lw'okumala ebbanga nga tebakola bangi tebaalina ntandikwa nga COVID yawedde era bagenda mu maaso ne bafuna ez'emyooga okuzza bizinensi zaabwe engulu wakati awo tukolaganye nnyo ne bakama baffe okugeza nga ba micro support center kubanga buli kadde babadde bajja ne batutucheekinga ne batakoma kutucheekinga ne batukwata n'ensobi ne batakoma kutukwata nsobi ne batugolola feza tuyama nnyo awo mu COVID wabasinga obungi batuula naye ate fe twasobola kutuula ensonga twalina entandikwa nga y'amaanyi bakuwa kitono naye ng'osobokimaintaininga okubanga okikozesa Baba mukuba memba ba Sacco eno nga bangi ku bo basuubuzi ba birime bagamba ssente zino z'abayamba okulaakulanya bizinensi n'amaka gaabwe era nga bagamba okuva emyooga lwe gyajja obwavu bwafuuka lufumo. Banne Sacco eno etukoledde batuwadde ssente tuzifunyeemu nze mu mwezi guno ogw'omunaana neewozeeyo emitwalo gyange 4 ssente ezo nzikolamu bizinensi yange mugiraba ssente zituyambye ng'abakyala tuweredde abaana tuguza obupoloti bwaffe obutonotono naye mu butuufu sente zino tezitumala bulungi sente zino zisaana batwongeramukko nasooka ne nfuna akakadde kamu omulundi ogwasooka nali nsuubula ensawo emu aka nsuubula kaloti ensawo ebbiri nsuubulayo entula era nfunyemu ebirungi bingi ng'oggyeko wano mu Owino Nebali nayo nabye nkozeemu era nebaza nnyo President Museveni ne Microfinance Center. Bano beebaziza President Museveni n'ekitongole kya Microfinance Support Center olwa programu eno era ne basaba babongere ensimbi endala bongere okwekulaakulanya. Sobodde okuwererako abaana basoma tufunyeemu kwegamba enkulaakulana ekoze ki egenda yeyongera okuba waggulu. Nti baba batusobodde okutwongera akasente batwongere. Omuntu yali asubula kati akatundu ka piece kati nsubula piece 2. Sente zino ziri ku magoba amasaamusaamu era nga obutakaluubirizibwa nnyo nziteekayo buli lunaku. Whereby amagoba ge mba nfunyeeko genzizaayo. Sacco eno erina bammemba abasoba mu 4 nga bano bakola emirimu egy'enjawulo mu katale k'Owino. Mu kaseera kano balina savings wa bukadde 13.4 nga yaakawola obukadde 17.9. Bano bali mu nteekateeka ya kusaba gavumenti ebongere obukadde obulala 2 bongere okugaziya emirimu gyabwe.